wawu mutukula ibale tulaba mukuru katamba enakata ndagira seba kutumide amina mukuru segane kibubu alise muto mukuru lubega mu kisango waliye wafekasa ngombe mukuru jume na bingo mukuru sembu sikalwere seba tulaba mukuru daniel kagadieri webali tulaba master ndebe kunuwazi ake mbukiro mukuru damulire ishaka ne mukuru gonze kalagala changa waliye wafena kasekere musawo matirudo wali kampu Luttamaguzi webali tulaba nabala kakati olubutu gena nitubuza ndio baba mwami Museveni afachi nesi efujjo linolio nali olaba it is state inspired efujjo libakolwako mu FDC lio nali olaba fetwali tulowoza ndio baba mwami Museveni yalishikire enseno ata deo divide and rule obugagga bw'eggwanga bonna babweze babufulumize bweru ne bamunafulumye obugagga bw'eggwanga ababeerawo yadde abaliwo batemulwa olwaleero ne babuzibwawo abanaabeerawo bajja kububanja kati nnali n'effujjo erikolebwa ku FDC effujjo erikolebwa ku FDC teriva mu bbanga kyemwasooka okukola kuta institution zizonna ng'omusajja nga birigwa bamukuba batya wali nga poliisi weeri ne bagira we know those goons are trained by this state yekyankwanzi ye muba trainingira ne mubatwale yekyankwanzi ye muba trainer naye nze ekyenjagala okugamba abantu b'FDC mwakuddeo bajita pandora box bajiguddeo etandise okunya naye tusaba ebisebo ebuliriza ekyange olwokuba mwaguddeo pandora box fabali eno tubegayiridde nnyo please please we know Museveni is interested in divide and rule n'abali akusente olumu naliko ebulaaya eyo nga ndaba obuwala bubeera ku TV kuno ku social media nga akawala kabuuza abavubuka bali simanyiwo baba ali babasigo ntuwalya tewalya kakati na bano babeera wali walya batewalya obutatumalira budde bw'oba walya kirija nti nalya naye sente yali yakibi naye kyensembyayo mulekere ngaawo okusiriwaza abaana babagoberera nga muli mu kulya kubanga ffe tukimanyi nti mwami Museveni talina kyagenda kukolera ggwanga lino wulirija sebo byange sebo omukulu ono abadde ayogera tukimanyi nti mwami Museveni talina kipya kyakyasobola kukolera ggwanga lino bwaba w'amaanyi ng'agula kale agule n'emyaka katonda amwongere awangaale ng'enfudu n'olwekyo sebo mukama wange neyanziza obudde buno bwompadde njagala kukubira bannayuganda omulanga mubeere bumu with the time ensi yaffe ejja kununulwa bino byonna ebiriwo bijja kubaawo naye bwe tunaaba tukwasaganya wamu kubanga omungereza agamba unit and strength tofaayo gwe yalya naawe osobola okudda ne weerongoosa yadde walya naye ng'ekiriwo ekikulu twebaza kyagulanya okujja okutunulwa ku gurupu y'abasajja bano abasinga kubanga abamu babadde nga batusiriwazambebaza okutugoberera programu eno katoendo namasuba mbalaba wano bubakaloku alani sembusa ivan simon muganga kansala bita misi na bweteme oli eri waffe mukyaggwe ebuyikwe n'abalala bangi ebirozi bulidde byawateesa honorable mubarak munyagwa sirunga mugatugwa bata tasobodde kulabikako tantegeeza mutakya kulabika mugatugwa bata wekwese tweka mawulire ne stera wana Luttamaguzi ona tweka mawulire agesika stera nanda ola sendagira mazo kubukala wamire mire nambola nyutalo okutwala mauli ya gafa gesigika tovao wangala nyosa abasajja.